ko kafuna ate obulamu butambule bulungi ddala. Coca-Cola bakugamba nti feel good betambula nabo mu programu eya mpulidde kamenya. Of course bingi nnyo betugenda okubeera nti tufuna suubira tutandikire munda mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo eyali omukulembeze w'eggwanga eryo Joseph Kabira nateera mutaka mu kibuga Goma eky'eggwanga erya Congo. Abalwanyi ba M23 bavuddeyo akawungeezi ak'olunaku lw'eggulo ne batukakasa nti Joseph Kabira yatuuse dda mu kibuga kye baanunula ne bagamba kaakati mukole kye mukola era tusuubira nti okubeerawo kwe wano tekulina kye kugenda kubeera nti kuwongera okutabangula eggwanga. Joseph Kabira okubeera nti yakomyewo jjukira yali yajjakaawo mu Goma then n'amaana afuluma kati yakomyewo mu nkomawo engazi ddala nga baakamala n'okumuggyako kye bayita legal immunity okumuggyako nantakwatwako oba okubeera nti bamuggyako ekitiibwa ekya nantakwatwako nantagambwako nantavunaanwa. jjukira baali bamufuula senator for life. Olunaku lwali lwakuna olwa wiiki ewedde abakulu mu gavumenti y'eggwanga erya Congo ne batuula ne bagamba naye Kabira kiki? Kabira kiki? Ye lwaki takwatwako ate ng'alina ebikolovero bingi era agenda mu maaso n'okubeera nti akosa gavumenti y'eggwanga lino erya Congo. Ne bagamba nedda tugende mu maaso n'okubeera nti tukkaanya n'amagye kye gaasaba ono agende mu maaso n'okubeera nti avunaanibwa emisango egy'enjawulo nga balowooza tajja kudda yakomyewo. Yakomyewo twagala tulabe gavumenti y'eggwanga erya Congo enaamukwata oba nedda banaamukwata avunaanibwa emisango gya treason oba bagenda kubimma amazzi bikome bukomi ku kumuggyako legal immunity. Yagamba wendi nnyo mu Congo atuukidde Goma era wali M23 era abategezezza nti yatuuse dda be balwanyi ba M23 mu ggwanga eryo erya Congo. Byonna ngenda kubeera nti mbikuwa okudda kwe kwabadde kutya M23 yayogedde ki, ye Kabira agamba ki, gavumenti ya Congo egamba ki, byonna mbirina. This is mpulidde kamenya kukula eri omuntu wa bulijjo. Of course era suubira nti ngenda kutwalako munda mu ggwanga erya Algeria twongere okwetegereza ebiriyo. Political situation mu ggwanga erya Algeria eyongedde okutabukira ab'oludda oluvuganya gavumenti ey'eggwanga erya Algeria. Era abavuganyako mu kalulu ak'omwaka oguwedde 2024 bali basatu balamba gavumenti ebasindise. Babasindise mu kkomera emyaka 10 ba presidential candidates basatu nayo basibiddwa myaka 10 mu kkomera. Buzibu ki? Africa abavuganya gavumenti basatu babagaye mugende mu kkomera mwali enguzi bagirya batya. Byonna ngenda kubeera nti mbikubuulira. Abasibiddwa abasatu okuli business woman Saida Nagza kwosane yaliko minister mu gavumenti eyo gwe bayita Belkacem Sahli kosa n'omulala amanyiddwa nga Abdul Hakim Hamadi be bagenze maaso n'okubeera nti munnange basibwa mu kkomera. Baavaayo ne beerijja mu ntebe ennene eya gavumenti y'eggwanga erya Algeria ne balaga nti omukulembeze aliko talina kyakoze. Kaakati ebintu byabakyukidde dda mu kkomera baakumalayo emyaka 10 ssente empitirivu ze baba balumiriza okubeera nti baabulankanya ekiseera kye baamala nga basaavinga mu bifo eby'enjawulo ebya gavumenti. Kakati byonna ngenda kubeera nti mbikubuulira obitegeere bulungi ddala.